Muli mutya abantu bange abawuliriza? Mwebale kubaayo, mwebale kuba balamu, Katonda yeebale kubakuuma. Mwebale kugoberera mukutu Nalubaale the Divine. Nze Nalubaale ababuuzaako enkya ya leero era nga ku mulundi guno njagala kwanukula ku bibuuzo ebyambuuziddwa. Nankabirwa ow'e Njeru agamba nti bajjajjaffe abamu baakakibwanga baakakibwanga okugoberera bamagulumeeru era abamu battibwanga abalala ne batwalibwa ng'abaddu mu nsi za bamagulumeeru. Kale kiyinza okuba ekituufu kuba nange nali nkiwuliddeko nti byali bibi nnyo nga bwe bakusanga ng'oli muweesa bakutemako engalo. Ebintu byatuuka okusooka byali bya kuteesa naye gye byaggweera byalimu ekifuba. Era bajjajjaffe kwe baasinziira ne bateeka obubaka mu ŋŋoma. Baali bagezi nnyo. Baateeka obubaka mu ŋŋoma nga bagamba nti saagala agalamidde, saagala agalamidde, Damali nkusigula, Damali nkusigula, togoba lukadde lwo, togoba lukadde lwo. Nga kye bategeeza nti yadde mugenze mu ddiini naye temwerabira gye muvudde. Eyo eŋŋoma yasigalawo na kati ekubwa lwakuba abamu temugobereranga makulu gakola ki. Egamba nti Damali nkusigula, Damali nkusigula, togoba lukadde lwo, togoba lukadde lwo. Kitegeeza nti yadde akusigula naye ate teweggyako bino by'okola ki by'olina. Kituufu eyo eŋŋoma eri weeri mpozzi banaagikyusa leero nga bwe njogeddeko. Kituufu abamu baakakibwanga bukakibwa naye baatulekerawo obubonero bwe tusobola okugoberera. Naye nga kino njagala kikakasa bannaddiini, si ffe balabe bammwe. Abali mu byobuwangwa si be balabe ba bannaddiini era tewali na nsonga lwaki obulabe bwalibaddewo singa ddala kye mukola ge mazima. Nze ndaba wano kati tuli mu nsi engazi gye bayita global world nga omuntu ajja n'ekintu kye n'akikutunza bw'oba okyagadde n'okigula bw'oba tokyagadde n'otokola ki kubanga tuli mu competition tuwangaalidde mu nsi erimu okuvuganya mu buli kimu naye gwe omulabe wo mu kuvuganya ddala ottamutte aa kati Aba Nile Breweries bagende batte bano abakola bbeero ba Uganda Breweries babatte tubeere mu fair world ensi erimu obwenkanya buli omu abeewo abaagala okugoberera kino bakigoberere abaagala okugoberera kiri bakigoberere singa tekyali nti ffe twali bantu ba ssebantu ssebantu n'asitula obusungu n'atutta twalibaddewo Naye bwe muba ddala mulina omukwano gye tuli, nga muwulira nammwe eggwanga lino libakwatako, kye kiseera mukubirize abantu bakole eby'amazima. Bakole eby'amazima. Kubanga nze sirabangayo buwangwa bwaffe we bugambira nti togenda mu church. Sirabangayo buwangwa bwaffe we bugambira nti togenda mu muzikiti. Ate kati twatuuka mu mbeera ey'okugamba nti tulina emizimu mingi egitambulidde mu madiini ago. Kwegamba nga ne bw'oba tewandyagadde ate gwo gwennyini gwe gujja ne gukutawaanya ne gukubanja, eh, gulekaazo genda osaale. Muzimu olw'okuba gwo gwali Musiraamu gwali munyiikivu kati gwagala naawe obikole nga gwo bwe gwakolanga ki. Ekitali kibi. Nze banaye nze sivuma ddiini, eddiini ziyigiriza, ziyigiriza empisa, ziyigiriza ebintu bingi, zikola emikago egy'okukulaakulana ze bayita groups eh, ne bagabana ebirowoozo na buli kimu. Ebyo ebintu babyetaaga abantu. Naye ate tekitegeeza nti tebalina waabwe gye bava. Jjukira kati ozze mu church ogenda kwegatta ne families ez'enjawulo, ezo si ŋŋanda zo era eŋŋanda zo zisigalawo. Kale ate bw'odda eno mu byobuwangwa ate gy'ojja okusanga eŋŋanda zo, weesange ng'omuntu oli developmental eri b'obeera nabo ate n'eŋŋanda zo. Kwegamba nze bino ebintu ndaba nga bisobola okubeererawo awamu. Both can coexist in harmony, mukukkaanya. Kale kino nkirabyeko nnyo mu ddiini y'Abakatuliki, ng'Abakatuliki abo balina engeri kale gye batatyoboola nnyo buwangwa. Kale n'Abasiraamu bano nabo tebatyoboola nnyo buwangwa, naye tugamba tuteekeddwa okutuula tufunewo enkola egenda okutambuliza obuwangwa awamu n'eddiini nga tewaliiwo kukontana. Kubanga eddiini kituufu eyigiriza empisa naye teyina buyinza bukwasisa mpisa, ate akwasisa empisa abeera mu buwangwa. Kubanga kati ggwe weddira mmamba, bw'oba nga ddala weddira mmamba, keera ku makya olye emmamba. Bwe ganaaba nga ddala ge mazima weddira mmamba, tugenda kukumanya kubanga obuwangwa bwo bukwasisa empisa ekitali ku ddiini. Kati ensi yakyamirawa awo? Bannaddiini bezza abantu ne babalaga nti be batudde mu mazima. Naye jjukira tebaayina buyinza. Kati essaawa eno abantu babalemeredde, babalemeredde nabo bennyini tebakyasobola bagambako. Nabiira ng'afuuse ekirala, Obusiraamu tebusobola kutuuza Nabiira n'abuulira, babalemeredde. Anjagala mumbulire munnaddiini omu agamba nti nze nayita gundi ne mmugamba ekintu bwe kiti kyakola akirekere awo n'akirekera awo. Abantu babalemeredde tebakyabawulira nabo bennyini. Obugwenyufu bweyongedde, okwambala obubi kati kutuuse ne mu kyaki, eh? Kubanga tebakyabawulira nabo babalemeredde, tebabayinaako buyinza. Ate yabayinako obuyinza baaba mukyaya. Kati bali awo abantu balinga nseenene bapaala bupaazi. Abadde omusiraamu leero enkya abeera mukatuliki, luli n'abeera omulokole, luli n'abeera omuzibu ennyo, nga tekyali n'ayinza mumugambako n'amuwulira. Luli abo bannaffe bajjanga ku kyalo fathers ne bamutikka ne bamugabula ne bamukola ki, naye kati naye yennyini bw'abeera mu kamotoka ke yeggalira endabirwamu n'azambusa ne zituuka waggulu n'akuba enfuufu ne musiima ne mugamba yooyo father waffe, yooyo reverend waffe, yooyo seeka waffe. Kubanga ku kyalo tekubaako bantu ba ddiini etya emu. Kale nno nze nsuubira nti wasobola okubeerawo dialogue ne tukkaanya ddiini zibaddewo zitya, abantu babaddewo batya, obuwangwa bubaddewo butya. Kati awo buli omu n'atambulira mu ddiini ye nga mukkakkamu mu buwangwa bwe, ng'asobola okuwulira obwakatonda nga bumuliko, kye twaliyise God's presence, ng'owulira Katonda ali naawe. Awo ne bannaddiini bajja kuddamu boogere nga abantu babawulira, era boogere nga bye boogera biteekebwa mu nkola. Naye kati abantu bajeemu. Noyinza ga nti omwana ajeemedde kitaawe ne nnyina nti agenda kuwulira gwe gwasanze obusanzi kuki? Era bw'anaaba akuwulire kajja kuba ka bugole, ate bw'anaakujeemera ajja kusukka nawo wali. Kale nsuubira nti ffenna twalisitukidde wamu ne tutereeza ensonga zino. Ono ye abuuza, kituufu father asobola okubeera omusika? Ssebo, nze nali mmulabyeko. Okubeera father tekikuggyaako ggwanga lyo. Ate kasita obeera n'eggwanga okikukakatako okukola eggwanga eryo bye likola. Obuwangwa buva mu ggwanga. Kaakati buli lw'obeera n'eggwanga olina okubeera n'obuwangwa. Era wano abantu abatalina ggwanga abamanyiddwa be bakyotala. Bo tebalina buwangwa kubanga babeerawo wakatikkati awo. Naye kasita obeera n'eggwanga olina okubeera n'obuwangwa era bulijjo ne ba Reverend babeera abasika. Ng'era kibakakatako okukola ebyo abasika bye bakola, kumaakuma abaana, ebyobugagga by'omugenzi byonna bateekeddwa okubituukiriza. Eh, ono omutanyi omu agamba mbu ffe tetwagala kusamira. Ani abagambye okusamira? Ye kati mugenda kusamira ki? Temulina kye mugenda kusamira bantu mmwe Abaganda. Mumanyi kye kitegeeza okusamira? Nze nakoma okumanya ng'okusamira kwe kutuula ne mukuba eŋŋoma ne mukuba engalabi ne muyita bajjajja bajje ne mubakolera embaga nga mulinga abawasa embaga. Ekyo si kye tulina okukola. Ggwe bw'owasa omukazi n'anoba, okumuzza mu maka okola mbaga buto. Bajjajja mwe baasamira. Baasamira lubaale. Ebyo tujja bisomako nga tubituuseeko. Okusamira kwalibadde ki ng'oggyeeko kati okutegeeza okupya okuliwo eh? Naye bwe baba bagamba okusamira kyalibadde kitegeeza ki? Kitegeeza nti tukube eŋŋoma tuyite amaanyi ga bajjajjaffe ago agaasooka gajje gatuluŋŋamye butya bwe tulina okukola ensonga. Era amaanyi ago bwe gaba gajja muzimu gwe gusooka kubanga gwe gwali gunnannyini ogwasooka. Gulina okujja ne gubaluŋŋamya ne gubagamba nti anze lubaale wange namukola bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti. That is bw'aba takyaliwo. Ne gubalagirira nammwe bwe mulina okukola musobole okumuzzaawo. Naye kyebuzibwa essaawa eno y'ensonga. Mukakasa lubaale taliiwo. Bajjajjaffe baamusamira ne bamuleeta ne bamukola. Kati ne bw'aba yayonooneka tekitegeeza nti ate tugenda kusamira muto nedda kati ate eky'okukola kirala si ekyo si kusamira. Sitwagala muddire ebintu bye mwekwasa nga nammwe temubimanyiimu makulu. Omukazi bw'akunobako bw'oba onoomuzza otereeza byamunobya. Awo n'olyoka ogenda ne weegayirira nga mukyala munnange wanoba lwakuba ennyumba etonnya naye ennyumba nagitereezezza. Wanoba lwakuba entamu zaali zikaddiye nga zibuuseemu entobo naguzeeyo empya. Ekitanda nakitereezezza kiri kyali kikaaba nnyo kati naleese ekitakaaba. N'entebe mu nnyumba naguliddemu munnange. Kati zino ez'akameeza nakuguliddewo akawunti era ne nteekako za mwaka mulamba kati nja kusigala nga nteekako tolina lunaku lw'olirowooza nti saaleseewo za kameeza kubanga ojja kujjangana mu bbanka gye nkola ki gye nziteeka kwegamba n'omulaga nti byonna mukyala okusinziira ku mukwano gwe nkuyinako ebyali bikunobezza munnaaye mbitereezezza kati komawo tugende. Ne bw'oba olina ky'otegeseewo kiba kijjulo kitonotono kya kukomyawo mukyala wo waka. Baana bo na ba mu nju bo be bayinza n'okukimanya. Okwo si kwe bayita okusamira. Okusamira kiba kintu kinene nnyo ffe twakisukka. Ono ye agamba kaamulali. Bwebyo ebyogerwako byali bya dda. Era naye kaamulali era ddala kaamulali. Byali bya dda ssebo ki ekitali kya dda? Okwogera kwe kutali kwa dda, okussa kwe kutali kwa dda, okulaba kwe kutali kwa dda oba okulya kwe kutali kwa dda? Njagala ombuulire ki ky'ogamba nti weekiri kati nga si kya dda. Enjuba okuvaayo oba okulya ng'oliisa omukono ogwa ddyo. Ki ekitali kya dda? Ssebo ensi eno eyimiriddewo ku by'edda. Saagala owabye bantu ng'obalowoozesa nti ebyo byali bya dda ng'oliga agamba nti gwe watonzeewo ebipya ebya kaakati. Ssebo ku by'edda era kwe tutambulira. Ku by'edda kwe tutambulira era kwe tujja okufuna amagezi ku butya bwe tugenda okutereeza ebya kaakati. Era ekyo njagadde mukitegeere. Wamma bagambeko. Eeh katubagambeko bayitiridde okwewussa. N'osanga oli afuuwa emmindi yenna asitamye ne weebuuza ddala oyo ali ku ki? Oyo Katikkiro mulala so si ono aliwo. Eeh kituufu. Oli Katikkiro eyatunda obuwangwa bwaffe n'okubusaanyaawo yali Sir Apollo Kaggwa era mulala. Naye bulijjo wano mu Buganda nannyini kusobya ate era y'atereeza ne bw'aba si ye ate abeera omusika we. Bwe bityo bwe bitambula. Katikkiro Mulwanyammuli Ssemwogerere. Nze kennyini naliko ku baamutuukirira ku nsonga eno ne tumugamba nti oli eyasobya yali Katikkiro munno, kati twagala ggwe Katikkiro osituke ogende e Mbale, ffe sitwagala oggyewo kkanisa, aa wazira twagala ebisigalira ebyo ebiri mu kkanisa bituweebwe ffe tubiteeke mu nju ya Kibuuka omulubaale. Ate yadda mu folofotto folofotto. Bakatikkiro bano bakoze ebintu bingi era mudda byonna tujja kubimanya. Ono yagamba kati eggere lya Mutenza Ggulu nga lirinnye mu mazzi tuliriraba. Kaakati nze njagala okole bw'oti, funa ebbaafu teekamu amazzi gajjule bulungi kati linnyamu. Kiki ky'olabye? Amazzi ago tegabimbye? Amazzi ago tegayiise? Kati essaawa eno ku nnyanja waliyo mbeera ki? Gwe ky'oba weebuuza. Ennyanja tebimbye? Kaakati mmwe mwagala eggere mulirabe mutya? Mulirabire awo ng'ennyanja eri mu kubimba. Eyo ennyanja gye mulaba ffe tubeera ku mazzi ebimba ne bw'eba teri nkuba ebimba. Kati ggwe manya nti waliwo ekirinnye mu nnyanja ekireetera amazzi okukola ki? Okubimba. Abaaye akaseera ke kano musituke tutambule. Bwe tulemerako tujja kutuuka. Kale temwerabira okusubscribinga, temwerabira okulikinga n'okusharinga omukutu gwaffe Nalubaale the Divine. Nze Nalubaale okubatuusaako buli kimu. Nabasuubizza tugenda kudda nga mbawa kyakukola era kituufu ekyo ŋŋenda kukikola. Abawuliriza baffe tetuyinza kusigala mu mbeera eno. Mubeere bagumu buli kimu kijja kutereera.